Abatuuze ku kyalo Kisowera ekisangibwa mu ggombolola y'Ennama mu disitulikiti y'e Mukono baguddemu ekyekango olw'omwana Canadian Maria Ndagire abadde asoma mu siniya ey'okusatu ku Mpoma Girls School bw'avudde mu bulamu bw'ensi eno oluvannyuma lw'okwekomako omuliro. Mu bufaananyi bwe tulabyeko obwakwatibwa essimu tutegeezeddwa nga bwe yeekumako omuliro ku lunaku lwa Sunday oluvannyuma lw'okugaana okudda ku ssomero. Ng'otegeera nti omuliro gukwota n'osobola okugenda okugula amafuta kati oneesiriwalizaako. Bw'atyo yaddusibwa mu ddwaliro okujjanjabwa ng'eno abaagendayo okumulaba yabategeeza nga boyfriend we bw'asomera ku ssomero eddala nga tasobola kumuleka yekka. I'm here before you. I know you love me so much. Yes. And my boyfriend is outside suffering. So please, let everything end so that we can all be safe and sound. Ono teyasobodde kusimattuka. Omuwala ono abadde abeera ne jjajja we Sise Kiwanuka ku kyalo Kisowera. Omu ku booluganda lw'omugenzi atubulidde obuzibu kwe bwavudde. Olunaku lw'e Sunday yali supposed okuba nga reportinga back ku ssomero, naye waliwo embeera yabalukawo n'atugamba nti tayagala genda ku ssomero, ye ayagala kubeera mu ssomero eddala erya dde. Kati mu process eyo y'okumugamba lwaki togenda ku ssomero yatugamba tumuwe 1 week agende ku ssomero. Mbu okugaana okudda ku ssomero ly'ekisulo nga kijja kumukugira okulaba boyfriend we kwe kwagala asome ng'ava awaka. In the midst of conversation yatugamba ye lwaki ayagala kugenda ku ssomero nti ayagala kuba ku ssomero eryadde asobola kuba nga asobola okwakisesinga boyfriend we. Abakungubazi abamu abatayagadde kulabikira kamera zaffe bategeeza ng'omwana ono bw'abadde yafunayo omulenzi nga makanika wa pikipiki mu ttawuni y'e Kisowera. Okusabira omugenzi kukulembeddwamu omusomesa w'ekisomesa kya St. Jude Kasana George Semakula ategeezezza abaziisi okufuba okwegobako sitaani. Sitaani mbagambye nti ali buli omu waakola ki? Waayimiridde awo akuli kumpi naye sitaani atukozesa. Amina bannaye, sitaani atukola ki? Atusemberedde naye okwegoba ku sitaani okakuba olukokolo okagambe semberayo. Ono oluvannyuma aziikiddwa ku bijja bya bajjajja be e Kasana mu Luweero.